lwa polisi yaffe mu bitundu bya Kireka okukwata kabonda akali kenyigidde mu kutegeka obubaga obw'obuseegu obw'ebikolo eby'obuseegu mu bitundu eby'enjawulo. Abantu abawerera ddala 21 bwe bakwatibwa kwolwo, naye ekisinga okutuluma n'okutukosa kye ky'okuba nti mwalimu n'akaana akawala ak'emyaka 16 ke baali basikiriza ne bayingiza mu bikolwa ebyo eby'okwegadanga, ekifaananyi ekitali kirungi eri abaana abawala abakyali abato. Bino byaliwo ku bbaala ya Towers Bar and Lodge Kireka, wetwaba mu kubagumbulula twasanganga abawala n'abakyala abasinga abamu baali bukunya, abalala nga byebiseeko bitundutundu, ne tusangayo n'abaami be twasangayo. Naye ng'omukyala ali emabega w'enteekateeka zino bamuyita mukyala Anita Keys, era n'omukyala abadde yeenyigidde nnyo mu kusikiriza abasajja okugenda mu bubaga buno obw'okwegadanga n'ebikolwa eby'obuseegu, ng'aba VIP basasula 5,000 ate bano aba bulijjo 3,000, nga osobola okubuukira omuwala yenna yenna ag'oba oyagadde.